Alright, nze waswa Emmanuel, webale kutugoberera tusinzira ku Ugandan lifestyle nga bulijjo. Mwebale akadde ke muone mutugoberera mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Kantandikye ku nnaku lw'eggulo omukulu amanyikiddwa nga Edrisa Musuuza, Eddy Kenzo. Amannya ge amatuufu ye Edrisa Musuuza Kiwalabye Kibi. Edrisa Musuuza Kiwalabye Kirabira. Yes. Onakula gulo yakoze bajoeta State of the Nation Address manyi yabadeka abantu bali 15 plus sawa zalenga bili yao nakula live muyabade ayogerere ensonga ezenjawulo ezigenda maso ensonga so tukatomba biro yabadde ensonga yaje kya marwaki yava mba people power erikenzo okusakubya tunyonyoli yatugambye nti yali agala nyo Bobi Wine era yali amwagira nyara kati amwagala nyo era nga ali kusaidia abwe Eddy Kenzo ono bwatuka okuva mu America mujjukira ebiseera byakomawo wetwa mwaniza ku kisaawe n'abantu abangi ennyo agamba tokuya layimu ennyimba ezikola okuta gavumenti nga olimba vulongoto system vulongoto n'endala yatyamu n'agamba nti engeri gye ntiddemu sijja kweta ndala kuyingira Kampala wakaguta nga ninze ka abasajja bayinza okunsena Eddy Kenzo kwekola programu ne bagenerozo ba people power n'abo be yalalooza nti bali mu kimu naye Era Eddy Kenzo agamba nti yasuubira ebikonge okuva mu opposition yasuubira ebikonge okuva mu people power bajje bamwanirize basobole okubanga bamuterawo olukomera ne protection obungi bw'abantu awandibadde ku kisaawe influence y'abannabyabufuzi abandibadde ku kisaawe yalowooza nti jamu protectinga n'okumukuuma aleme kufuna buzibu na gavumenti kubanga ali anaze okwenyigira muze okuyimba ennyimba ezikola okuta gavumenti kati Kenzo agamba nti mukudda yali so disappointed nyo era namenyeka nyo mutima okutwa ku kisaawe nga waliyo full figure gali faganaga ne ono msajja ono yani ono msajja ali mu KCCA segiri nya Muhammad yes bibali bali yoboka nagamba tekyo kya mala mu amanyi yeewunya nyo ne yeewunya abantu nagamba tufu nze yabadalowooza nti kabwe jombira Bobi ajja kubeerayo joro senya nyabere n'abalala Sara banum neva kukisawe Eddy Kenzo nga ndinze ka n'abantu abatini bwe bati full figure bwati ndenga mu mukazi ara musajja danse kuzoleya lanka oba okitegeera nali nsuubira okulaba abantu ab'enjawulo ne Kenzo nga nva kukisawe nalaba full figure nendabaani ono omusajja yani segiri nya Muhammad ne kalifaganaga beba mperekera mbozi n'abantu bafa abawagizi abalala nembula Eddy Kenzo agamba nti yamenyeka nnyo omutima n'amanya nti mbutuufu bantu balamu Zibangu, era bwati kwe kulabika nti ebintu bya politics 7 emunyiza nnyo n'agamba na abantu bendi nabo tebajja kusijja kusola bawagira era bwati kwe kuvaayo n'agamba nti tagenda kuwagira muntu yenna mu politics ng'ekyamunyiza kyavaawo kubanga baagaana okulabika nti bamwaniriza era bwatyo we wava akasima akamugamba nti Eddy oliwa kaguta akuyita n'agenda mu state house agenda meeting the president Eddy Kenzo yabuza anagamba gwe Eddy Kenzo yave Masaka yali apakasiza abomugeto Eddy Kenzo mwali banaku mwali pakasiza abomugeto gwe munaku apakasiza abomugeto ngoli munaku nengo pakasiza banaku oba munaku nyo Eddy Kenzo agamatinga gwenze president yabanga president akuyise oyinza okusibamu yagamba president yamuyita tena chakula okuja okulinya agenda wa president Agabi no mangwe byaliyo tiyafuna kasente wa president yafuna just kabasa tiyafuna nabode bogera naye agama tirase byo meetinga president Museveni 2011 Eddy Kenzo agama za chiroto chabule muto okusinga no kulembeze ogwanga na yaba tubamuvuma ne bamuvuma era agama ne chama cha abapupa wabo era cha bamunyiza ko kuvuma na kuwebula bantu era bantu nako nako ne ku banda mawulire bakasukuna bakona ko na balala tibana mawulire mukuba music industry tujifunde ko mwaga tuwawete kuwewe si oba tubakwate kukundi nanga chene ya buziza mwa. So, bwengu tobe kwa badogo wa Eddy Kenzo, na ina agamba ya gala change. Ila ya ndi ya gadi, change ya chukena na mfukanga ya ajireta. Na ya change ya jieti ya, tekenda kujanga mtu vuma, tekenda kujanga mwe mula abantu, tekenda kujanga mwe isa mcho, o kusenzida kwa Eddy Kenzo life jia koze. Ya fumiri denje wikula wana fwa wikupo. Aba gala change, deja ya gala nyo, ebitu bichukemu, na ye, tanda baku wala wamo zenzi. Ndo zazio kucha Zari Hassan jiaga mbe jack credentials zibatalina watch tegira so awe tuimilide sofa ninga makenzo tola bantu wiki ria ria zari eno wiki yo jirinde nyabula oja kudia sofa tugena bali nda bakemiko ali pengi nabala ugena luli la wiki eno yonena lugenda kwa yanga Eddy Kenzo
Ah, nakola ne kubyo okudda kwe government ya miyambye. Ah, ne yawa badde abalize bamuyimirira ko mpola mpola like that. Na amala natunyuka. Nze wa Emmanuel.